Bannange kitalo nnyo ddala amannya gange Zefina Mugera wano siri mugenyi nze kabakyaza mu kulwana okungi nga bwe mpulidde aboogezi bwe bavuddewo wano naffe twafunye obwetwaze nti tuli ku boodi kati tusobola okwogera naffe for the sake of the sector. So tube tuwaniriza mwebale kujja kukungubagira wamu naffe. On behalf of the Ghana Musicians Association, abayimbi abali wano mwebale kujja buli watubayitanga ne mujja tubeerengawo mu bulungi ne mu bubi. Bannabyabufuzi abali wano, Lord Mayor nnyini kibuga menta wange nange nninga munnabyabufuzi kuba munnaye baatukuba ffenna tiyagaasi. Mulwana we yalinga eri nga nange endi eno so struggle twagirina ffenna nange nibyabufuzi kuba njagala nnyo ekintu kyemba njagala kibeerewo. Abakungubazi mwenna nze kyensaba kintu kimu twongere kubeera obumu ate nsaba eggwanga lyonna bannabyabufuzi bannakatemba tulemenga kuŋŋaana mu nnaku yokka tubeerengawo mu ssanyu tusobole okutwala ensi yaffe maaso. Mwannyinaze Adam Morana y'omu ku badde bakutte omumuli when it comes to artists abayimba ekintu ekiriwo. Buli kaseera bwe tuba twogera tugamba gavumenti besides government other organizations mukozesa abayimbi okwogera ki kye mwagala twogere, because when it comes to communication abantu okuwandiika ebitabo biba bingi nnyo okusoma, naye muntu bw'awulira oluyimba omusajja yayimba toka kwa balabala fenna ne tutegeera kyayogera yalinga anthem naye nga tutegedde mulimu obubaka bungi. So nsaba bannabyabufuzi mu biti byammwe byonna mwongere okukozesa abayimbi okutuusa obubaka byonna gye mwagala okubutuusa. Balina amagezi era bamanyi kye baagala ate bamanyi ekigenda mu maaso. So in case of any information, honorable mwenna tubasaba mukozese abayimbi okutuusa obubaka. Tusaba Mulwana kyakoze kyeyongerere ddala mu maaso tusobole okubeera nga n'abayimbi n'abannakatemba abafiumu bali mu advocacy for anything when it comes to causes ez'eggwanga. Sijja kwogera bingi wabula nnyongera okubaaniriza. Tugenda kusula wano olwaleero abalina ke batodde mwebale nnyo mwebalire ddala naye nga weetuli paka ku makya. Nsooka okwebaza gwe mpitanga mulamu wange mukyala webale kuuma mwannyinaze, you're such a strong woman, may God bless you. Mulwana he's a good person abadde munene, laba ebikonge byasitudde emisana